Sebo kitange. Mpulira bibyo. Tata ddoboozi likyuse. Otyo. Tata nga yenze. Yegwe. Sebo kitange nze obukulu. Sebo kitange nze omukuumi wo. Mpulira bibyo mutabani. Sebo kitange mbadde ngenzeeko mu ndigazo. Otyo. Sebo kitange ngenze okuwulira osusula osusuukirira. Nga mpulira embeera etali ya bulijjo. Mpulira bibyo. Taata kwe kukiibiriza mpaka ku wankaakiwo. N'okiyibiriza. Ye taata. Mpulira teregga. Sebo kitange. Iye. Nzikiriza neme kugumaza ng'ente esula enkoto. Olutuuka. Anti bw'owulira essango olowooza ekumamu. Sebo kitange. Mpulira. Leka mbeere mukalabakalaba ng'akaana k'omusota. Olutuuka mutabani. Sebo kitange anti ke gubika bubiisi. Ko ne keetetenkanya engeri gye kava mu ki. Ye ate gunaayonsa ddi ogutalina mabeere. Ye taata. Mpulira bibyo. Sebo kitange. Nsaba nkulabire bino by'otasobola kulaba. Otyo. Ate nkuwulire bino by'otasobola kuwulira ebiri eno. Weewaawo. Sebo kitange nandigambye nti waliwo abatuzinze. Mwana wange sooka osimbe wakati abe wange eno ffenna tumupireko engalo n'akalulu bivuga engala gw'omwana. Kakati bwe guba bwe gutyo. Ye taata. Mwana wange teregga mpulira bibyo. Sebo kitange nandigambye nti waliwo abatuzinze. Taata ezo ziba nsanafu na njuki. Butereevu. Taata nyinza ntya okwogera ebigambo bino gy'oli nga ndi waggulu. Nga weesimbye gy'ali nga Sebo kitange nsaba onsonyiwe. Mpulira. Sebo kitange. Otyo. Taata nandigambye nti waliwo abatusazeeko. Ng'enjogera eriwo. Ye taata naye abo baba babbi. Abo baba babbi mu butuufu. Sebo kitange. Okusinzira kyendaba. Otyo. Okusinzira kyennengera. Okusinzira kyentunuulidde. Sebo kitange baatukoppedde ddala. Baakoppye ffe. Sebo kitange bambalidde ddala nga ffe. Bireko mu ngalo ez'amaanyi abeewa. Sebo kitange nsaba onzikirize. Weewaawo. Anti munnange nawanvuwa. Nsaba onzikirize nzire waggulu ate munnange onnengere. Sebo kitange neeyanziza. Weewaawo. Sebo kitange abaami bataddemu emitego nswera. Otyo. Ko ne wali wotayagala kulaba bazibyewo. Bazibyewo bataddeko ebizibaawo. Ye taata. Babakubireko mu ngalo. Mwongere engalo ez'amaanyi. Mpulira bibyo mwana mulenzi. Sebo kitange abakyala bambadde kinnaggayaza. Ekinnaggayaza? Ye. Eri mu busuuti? Ye taata. Mpulira bibyo. Osobola n'okugamba nti bataddemu omuyimbi waffe. Ani? Bano abategeera ku luzungu. Serena Gomez. Bataddemu Serena Gomez. Ye taata. Mpulira bibyo. Sebo kitange. Otyo. Waliwo omutaka gwe bayise naye. Ani? Taata omutaka oyo. Tabava ku matama. Ani? Omutaka kamwenyumwenyu. Taata nakoma mulaba eri ku mukolo oguwedde. Taata naye ne wano waali. Taata basanyufu. Sebo kitange. Mpulira bibyo. Balaga baagala otwegattako. Bayayaana. Otyo. Sebo kitange mulimu abakulembedde. Wali. Taata amegeredde. Otyo. Taata kasoke mukunnyonnyola engeri gy'afaanana. Mpulira bye mutabani teregga. Sebo kitange alina omutwe gwa mwamba. Omutwe gwa mwambwa? Ekiraga nti mugagga. Kubanga ennyumba ya mwamba tezimbibwa mwavu. Tezimbika walaayi. Sebo kitange. Otyo. Alinamu engeri y'akabaligabaliga. Ekitegeeza. Ekiraga nti ekigere ekimu kirinnya ku akiserereeta. Ekirala kirinnya ku buleeki. Owulira obugalo. Sebo kitange nekyongera okunnyonnyola nti mubede. Sebo kitange. Otyo. Musanyufu nnyo. Musanyufu? Mpadde essanyu nange. Mpulira. Sebo kitange. Weewaawo. Nsaba mukwase omusoga kayita akadookooli. Akadookooli? Naye akusinyeeko. Mpulira bibyo. Kale bwe guba bwe gutyo mwana wange. Ye taata. Katuwulire ebifo olunyi eyo. Basawo ne bannyabo bannabusunju tuli wano ku Top Quality Feeds Busunju ku Hoima Road nga fa batuusaako emmere y'ebisolo ng'enkoko n'ebinyonyi enkoko mbizzi biki nga tutandika n'akalungu ka Comfort kanuko kankoko za Brenda enkoko z'ennyama okatabula mu mmere nga brokeni n'ekyacu n'oyongeramuko n'ebirala naye nga kukakolangako kati nina kaneeno kajubairi layer concentrate ko kankoko z'amagi okatabula nako mu mmere kalina ebigero byako byokatabuliramu nembeera ni kano ko kambizi kajubairi kege concentrate okatabula mu mmere y'embizi kyacu naddala kyacu oba brokeni kilo emu etabula kilo 10 nga nkulu
kati kilo emu netabula kilo 5 nga nto nembeera ne pillet start ono aweebwa obukoko okuva ku day 1 paka nnaku 14 toteekamu kintu kirala kyonna omunnyo okusingira ddala tugutabula mu mmere ya mbizzi gwonga we guli gwogulaba nina ogwa brown ogutabulamu gukolanga ayoni ntwala omukisa guno okwebaza abakasitoma baffe abasobodde otubeererawo bakasitoma nga abennalukwakula namigavu ku mukaaga kyanuuna namulamba yonna abatubeereddewo okuva yonna gye tutandikidde okuva twajja ku busunju mu abatuyimirizaawo ng'era nkyabasaba musigale nga mukyajja ne bakasitoma abalala abatwetaaga otusangawo wano okusemuto quality feeds busunju oba ova e Kampala ng'okasita obubuka omugga Mayanja gwe jangubuzi opposite n'ekifactory ekyakawunga ekiri awo wotusiŋŋaana ate oba ova Hoima Road bw'okasita otuuka ku kipande ekiriko Mboona opposite nakyo ku mukono gwange ogwa right oba otuuseewo ne mbeebaliza ddala bakasitoma bange abalungi mwebale kumpagira era mwebale kutubeererawo oba mwe abatuyimirizaawo.